Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olwaleero nzize nammwe abazadde, njagadde mbalage omutima gw'enkoko ogwo. Omutima ogwo oba emitima egyo si mirungi kugiwa baana kubeera nga bagirya, oba obutima bw'enkoko obwo si kirungi. Omwana oyo bw'alya ennyo emitima gy'enkoko abeera mutiitiizi, abeera atiitiira nnyo naddala ng'akuze. Bebo abasajja b'osanga mu maka nga w'alaba ekiyenje akuba enduulu. Ekisaanyi we kiyingira mu nnyumba oba omusota ng'omusajja akubirawo enduulu ng'ate omukazi y'alina okumuyamba. Abo abasajja mwebali bulungi nnyo abatiitiizi. Ebiseera ebisinga buli w'owa omwana wo n'omuwa omutima gw'enkoko ogwo kijja mmuleetera okubeera omutiitiizi ng'akuze. Ky'ova olaba waliwo n'enjogera egamba nti musajja ggwe oli mutiitiizi, kirabika walya omutima gw'enkoko. Noolwekyo obutima bw'enkoko obwo si bulungi kuyitiriza nnyo kubuwa baana. Bw'oba oyagala omwana wo abeere mugumu naddala abalenzi, temubawa nnyo mitima gya nkoko egyo kubeera nga bagirya. Njagadde mbeere nga n'ekyo nkibabuulira. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okukunyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso negyegattako, mbeere bulungi, mweraba.